enju emu gy'ozimbye ne miliyoni 7 omulala so gizimba ne miliyoni 15. Njala kati nkikutunuzeemu tutandikire ku mabulooka. Amabulooka tuyina aga loomu soiro, tuyina aga kire soiro, tuyina n'aga sande soiro. Ebika by'ettaka bya mirundi 3 ate mwabisoma mu primary lwakuba mwerabira mangu. Omuntu akozesezza bulooka ya seminti n'omusenyu ajja kujja wano akugambe miliyoni 7 tezisobola. Omuntu akozesezza bulooka y'ebbumba ajja kujja gamba miliyoni 7 tezisobola. Mu kubala okwangu bulooka y'ettaka osobola gifuna ku nusu 2.5. Mu kubala okwangu omuntu akozesezza bulooka y'ettaka nga ya size y'emu ne bulooka y'ebbumba asevinga nusu 2 bw'aba giguze ku nusu 2.5 ate ng'oli aguze ku 4.5. Omulala ajja kujja gamba bulooka y'ebbumba yagigula 5. Nze mpadde example sobola kubeera accurate ku kyalo kyonna. Bulooka mu Karamoja ya njawulo ne bulooka mu ggulu ya njawulo. Kati njala tubeere nga tutegeera mangu kubanga bino bintu bya business. Wano sisuubira bategeera mpola. Omuntu azimbye nga akozesa bulooka ey'ettaka asevinga nusu 2. Ennyumba y'ebisenge 3 esobola okumalako wakati w'omutwalo n'ezigwamu. Bw'ogula omutwalo gwa bulooka ng'osevinze nusu 2 oba osevinze miliyoni 2. Bwe tudda ku fuloowa tulina ebika 3 era. Omuntu asobola okukozesa ttalazo, omuntu asobola okukozesa tayirozi ne tayirozi ate zirimu ebika. Omuntu asobola okukozesa seminti, omuntu asobola okukozesa red oxide. So miliyoni 7 togamba nga nti tezimala. Gwe gamba nti tezamala okusinziira ku nju gye nali njagala. Naye mulekerawo buzaabuza abantu. Kubanga oyogera bw'otyo nti miliyoni 7 tezimala azina agenda kwekuba. Olw'okuba gwe wakozesa ttalazo enju yonna wagikozesa ttalazo olemesa omuntu omulala. Wakozesa ttalazo wabwe nontekayo pavers kati olemesezza omulala. Naye mwe baana lwaki muzanyisa ssente? Ate buli woyogera bw'otyo nti ssente entono ojja genda mu bbalo zinywe. Bw'oba tolina ssente bulungi togenda mu kampani kuzimbira enju emu akugulemu emmotoka. Seeza enju ebadde ye miliyoni 7 ajja kukyajinga miliyoni 10 asatu agagulemu emmotoka. Ekitegeeza funa omuzimbi wa bulijjo fundi 3,000, 4,000, 5,000, pota 1,000. Lw'ofunyeewo lwe bazimba roofing. Bw'oba omanyi olina ssente entono togenda mu mategula. Waliyo amabaati, waliyo agakkala, waliyo agatali gakkala, waliyo aga kibooko, waliyo aga roofings. Aga kibooko galiko 2 kubanga ne mu langi namwe era mulimu paste, mulimu ne langi wa bulijjo amazzi. Kati gwe unaagala okukozesa paste aletamu texture. Paste mumumanyi aleta texture ku mubiri. Bw'oba tolina ssente lwaki ogenda mu bya texture ku mubiri ku nju? Enju gisiige busiizi plain white oba plain blue oba plain red oba plain yellow. Tugeze ku madirisa n'enzigi mbadde mbagambye eki. Amadirisa n'enzigi tulinamu steel, tulinamu ne aluminium. Bw'oba tolina ssente tugenda mu aluminium. Ne mu material wa steel naye wanjawulo. So bw'oba okola making sure okola ekijja mu nsawo yo. Miliyoni 7 enju eggwa bulungi nnyo ng'ate enyirira ng'efaana bulungi nga bagisiize langi nga buli kimu kiwedde n'amadirisa mwegali. Fulo ng'awedde siiringi ng'engalama byonna ku ebiri. Muleke kubuzaabuza abantu. Tugeze ku siiringi. Bw'oba olina ssente entono miliyoni 7 n'okudda wansi tuteekamu gypsum. Teekamu akatimba okubeka omusenyu. Kambalage siiringi yange eri simple. Simanyi nyinza gibalaga. Simple ceiling. Ogiraba. Tekuli kiriko, it is just a white ceiling. Nze bw'ompa miliyoni 7 ntetenkanya ennyumba. Ntetenkanya ennyumba ne neebaka. Nze miliyoni 7 sidda mu muzigo mpozi gwaddayo. Bw'oba obwongo obungi gwaddayo naye nze mu nsonyiwe. Kirabika ndi wa bwongo butono. Bw'ompa miliyoni 7 omuzigo mba nkoze bwe nti.